Banda akwagalize komera akwagaliza ntana. Mvu abantu abamutu abeshonyiwa. Mudawo ne mutuvuma ne mutwewerera ningakatira bono. Ngasasira obwana bwo. Mweka tifese tujida banga bazadde. No sasira obwana Nze Junior Caesar. Gwalenda bikono omwana. Nze walenda bikonga setu do omwana. Kale ujuti ya nudaniko kumanyira. Njavuma Junior mali mugamba mwesingo maza olinga amazi. Oboli double maza, oboli deka maza, oboli single maza, oboli afu maza, oboli kota maza, olinga maze, tolita bwana bwo wendi. Antu amuvuma abantu, nokulembeza obwana. Zedina abana, zedazala abana, olinga maze, abawo bagolodi. Gwe, bwoba okitegeera nti olina ebyokufiirwa, tewetaba mazina ga nkima, mikira kukoonako. Eno social media si yaba mothers. Fe twagenda okujja ku social media twajja tumazeeko. Sina mwana. Kati onvumeki. Onvumeki. Nze Junior ne bwonzi takati. Ani akaba ennyo mbwe alumiddwa. Kati fe we are capable of anything. Tolwanisa ng'omuntu atalina nnyo byakufiirwa. Mbabuulira. Abamu mugenda omaze ovuma abantu ng'otandika ebintu bya sympathy. Bana bana bange, abana bange, fetu tuli bana batupa mabupami. Fetu batupa mabupami. Mweje mwe bintu byechi, sikutandi kentalo zona amali. Sitati wozi yulu, finish. Kwa fabaluwa njibazo wetuli. Gwe kuntalo zenuanyi, nalimpa angudua moduliwa. Nangu nisoka kula information analysis. Nizopita anga isi meyavuma anga makampuni.